Yes, Cool Pro John Media atumatu okulya sente za muhoozi atumatu kweyongedde obazalira ebizibu essaawa zino nga kasuku ate kwotadde tamale mirundi junior kwotadde n'omugenzi Kato Lubwama ne jjajja Ichuli atumatu bonna wotunulira line eyo bonna abagirimu ate bonna abali ku bunkenke oluvannyuma lwa bannaabwe obasookayo okusinziira ku ASP asimwe blog oyo owa Bible and Politics yavuddeyo n'aleeta bwino n'agamba nti ate sente ezo mwazirya naye mwazeerira kubanga muhoozi mwamusuubiza okusuula Bobi Wine omuteeka ku ttaka naye mu mbeera eyo omusajja akya balemye okuwanulayo waggulu eyo kati ate mba muyina okusasulira omusimbi ogwo gwe baabawa ne mugulya kyovaolaba nti Kato Lubwama ye yavudde mu budde ate ngera bagambye ekirwadde ekyamuse era kya mutima naye ng'abamu bagamba nti kirwadde ekituufu abadde akiyina naye obudde bwe bubadde bukyali twalaba ebyajjajja Ichuli essaawa zino abali ku bunkenke ye kasuku kwotadde ne tamale mirundi junior kwotadde n'omukyala Jennifer full figure mwatu olowooza omukulu ASP asimwe byayogera bituufu oba nedda tuwe ndowooza yo mu comment section ate mwatu tweyongereyo.